tukiraga abalala n'abalala bakiraga abalala ensonga lwaki twagenda mu bukulembeze kubanga tewali kyosobola kukyusa okujjako ng'obukulembeze busazeewo tokkirizanga omuntu yenna okugamba mbu toyogera ku politics kyeki politics embeera y'obulamu politics yasalawo n'emyaka emeka gy'ogenda okuwangaala so olunaku lwaleero ndi artist mwena mukimanyi ate ndi artist mulungi naye sisobola ku practicinga profession yange kubanga abatufuga nga tebalina tteeka lye basonzeeko bagamba oyo abuusa nnyo banne temuddamu mukkiriza kuyimba mwena ne musirika okitegeera. That is what politics does. That is what politics does. Ngaba Eritrea. Wireless. Mbanzize nangamba ati aze ku recordinga Uganda kwata sola ku recordinga wawe nemuga enange nze ku mixinga kaimba kange nagamba have you already given your script to the minister nambuza nti byoyimba minister yabikiriza kubanga Eritrea basirika mpola mpola ne batekinga step emu after another paka bafuka ba slave era namwe mujukira bulungi nnyo nti bali balesa amateeka nti kuyimba oluyimba obukola omuzannyo minisita alina okukkiriza tembijjukira. So it takes the political will. I know twala obudde bungi naye honorable Sereko kankozesa eddakiika endala 3 bano ba artist mwawo bafuna. So mwe ba artist it takes the political will. Benagenda mu parliament namanya nti nze nyina emirimu mingi omulimu ogusooka ku representing aba artists naye omulimu omukulu ku representing Uganda bonna kuba wali abalimi wali abasawo wali wabaki nze nemanya nti eddagala lya kujjako dictator nengenda okujjako dictator naye nembateekerayo Bakyagulanyi abalala Dr. Hildeman Sabeero gy'oyongera ogyeko bano sebo basebo ne banyabo. So baganda bange benamanya nti ba artist beetaga something done. Yes, mwana ondo okuba president bwesaalaira naye ne balondera shadow minister wa arts and culture ye Dr. Hildeman ng'omulimu gwe gugamba ki njagala mube wano nga mutegedde bwe musobola okukyusa obulamu bwammwe. Ekikyusa ebintu bakiyita police yenkola obeteeka nti Uganda bakola bwe bati police ya wano okujjako ng'ekyuse neffe balinga ba artist era omulimu gwe nalagira Dr. Hildeman gwasookako kyetwali tukabira ebbanga lyonna twagala mulongoose copyright law. Twalina etteeka lya copyright lyayisibwa mu mwaka gwa 2006 naye etteeka eryo nga teriyamba bazanyi bakatemba teriyamba bayimbi liyamba jasi bawandiisi ba bitabo n'abasiizi ba bifaananyi. Dr. Hildeman ne mugamba genda osinkane ba artist bonna mu drafting kye mwagala kibeere mu Uganda mu tteeka eryo. Bannange tulina abayivu bangi nnyo benja bugolo basaba mumuwulirize tulina muganda wange oyo John Segawo gwe artist atayagala kumpuliriza wuliriza John Segawo abimanyi. Tulina ba artist nga muzeeyo wange mzee Ashraf Semogere gwatagala kumpuliriza muwulirize basoma articles among you mwina Silver Kyagulanyi mwina muganda wange ono Bujingo oyo Buju twasoma naye Makerere. So Silver Kyagulanyi kubanga he's an artist ate Silver Kyagulanyi nkakasa nti ye lawyer mu Uganda muno mwonna asinga ku understanding copyright nesaba Silver Kyagulanyi benchmarking oba tunulire etteeka lya music industry ya Nigeria n'akwata majjamu eriyambye aba Nigeria okugaggawala n'abissa mu tteeka Hildeman lyabaga naye nga bamanyi gavumenti ya Museveni teyagala mugaggawale era gavumenti yayanguwa mangu njagala mumpuliriza be ba artist gavumenti yayanguwa mangu negenda nerumba Hildeman nemugamba kati etteeka tulitambuze ffenna ne Law Reform Commission. Law Reform Commission kyekitongole kya gavumenti ekiyamba okutereeza mu mateeka paka olunaku lwaleero kubanga baali bagala dikozesa bazanyira ku mitwe ate nammwe mwana bababuzaabuza mangu. So abantu Hildeman be yafuna nabo leave mu parliament ogenda okubaga amateeka agaabwe gaayisibwa dda. Gavumenti ya Museveni yali very quick okuyisa etteeka lya Honorable Nsereko erya computer misuse naye tebannaba kuyisa etteeka lya Hildeman lyaleeta
njagala basa bamwe ba artist kuba mbagambye njagala tuve wano nga neje mulaga mulabayo muli enenya mweka temujja gamba nti tetwabalaga kituufu musobola okukwatagana mwenna ne muleeta buli omu ekirowoozo kyalowooza nti kyekiyinza omuyamba ne mubisa muteeka lino gavumenti ya Museveni bw'eba ebalumirirwa mugigambe nti ffe oba mwagala tukyawe Kyagulanyi artist munaffe muyise etteeka lino lituyambe etteeka eryo teriyamba Kyagulanyi okay nange linnyamba kubanga nange ndi artist naye lijoba ayamba ekibayamba si bwe buhanda utu kubasisinkana babaweeyo obukadde bubiri no ebyo byakubadongowaza my friend kino kyemukola njagala mukikole kiyambe mmwe kiyambe n'abaliddawo ne artist yali ekalamoja nga teyeetaaga kujja Kampala bamumanye ne artist yali embalala nga teyeetaaga kujja Kampala bamumanye temulina kubeera ku mmase ya muntu yenna etteeka eryo bwe liyita ligenda kubeerawo emyaka n'emyaka lijja kuyamba oba owagira gavumenti oba togiwagira oba oyagala Kyagulanyi oba tomwagala naye nga bwe mbagambye keno gavumenti terina interest ya kubalaba nga mugaggawadde kubanga mugaggala muba temukyasobola kufukamirira muhoozi bwe mugaggala muba temukyasobola kufukamirira Museveni artist mu understanding open your mind muli bagezi nnyo njagala mu understanding ate namwe abakitegedde nsaba muleme kulimba balala ndaba nnyo nga batadde nnyo ssente I mean how can you give 30 billion to artists to do what? Era mba mwagala balwanagane bulwanaganye nga tewali kigenda kukyuka bayimbi bannange tebabalimba bino ebabalimba ne bakuba omusirikale otambula mu kkuba akutte munda ebyo bakusudiya busudiya as a matter of fact singa mufumikiriza mwandibadde kibawagana bulazi mbeera gye tulimu namulaba amagye g'eggwanga engeri gye bagazalawa poliisi y'eggwanga ne bakwata owa poliisi w'eggwanga n'akwatira omuwala ensawo owa poliisi agenda tambula no ffe ba artist tuli bantu bagezi muli bantu ba mugaso nga maliriza honorable Nsereko onoosonyiwa munnange gwe nawe oli artist onono twayimbanga naye no ye mention please ono artist munange nsaba muganda wange n'obwewombefu onzikirize munange guno omukisa gwe tufuna just dakika 3 zokka okulagala naffe so neyanzege ba artist njagala obabuulira muli b'amaanyi nnyo ensonga lwaki kati babatwalanga ekikulu ensonga lwaki babatwalanga ekikulu kubanga omu ku mmwe yavaayo n'agenda n'awangula Museveni yenze pulezidenti wa Uganda owaddala Museveni so mwe ba artist buli woobanga wenyooma lowooza ku Kyagulanyi buli woobanga obuusabuusa oba osaanidde lowooza ku Kyagulanyi ate nga nange nginga mmwe so mwekiririzeemu temukkiriza kukozesebwa kubanga ojja kukozesebwa okukakanya Kyagulanyi bakakanya gwe my friend naye ate singa etteeka eryo liyita ate nga kakasa lijja kuyita Dr. Hildaman bonna baagala ba artist mwe ba artist eno ekyansi yammwe kati mukitwale nti temuli bakyali bange infact temunneefasa nakunneefasa wabula gavumenti mugigambe no listen ate ndi very serious mwe ba artist musooke muyimirenga mmwe mugambe gavumenti kino kyetwagala nekino muyina omukisa ogutabanga wate nga temugenda kuddamu gufuna ono musajja simanyi gye baali batunudde ne bakuwa leave of parliament kakati muyina opportunity buli kyemwetaaga kibali mu ngalo 5 bwezi bwemusisinkana temusinkana kugabana sente za muwa musolo temwetaaga nabbanja temwetaaga gimuwezi mwetaaga mitwe gyammwe mwetaaga bannammwe muwuliziganye mukole enjawulo nga mmaliriza muganda wange kubanga enjuba egwa maama ne bato bange ne famire yenna mukkiriza okusaasira kwaffe Kato twamufiiriddwa naye ligasi jagenda maaso ba artist mwena mubeere ku alaali mwebereremu but most importantly mwetegerere tewali agenda bategerera you are your own future nobody is coming to save you but yourself kino kyekiseera mukushinge lino etteeka lya Hildaman njagala lyeriba libayamba okumanya oba eno gavumenti bafaako oba tebafaako temwetaaga billions za muwa musolo bantu bakyayira bwerere mukwatagane mugende mu parliament NRM yesinga ba MP abangi bwe banayise etteeka eryo nga bwe mwagala nga mumanya Museveni abwagala naye bwe bataliise nga bwe mwagala mulimbuulira salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nayo njagaza Bobi President yateeka ekimuli mwebale nnyo mwebalire ddala ekimuli kyo njira tulima tukwebaza muva wala tukwebaza owa MM 1 million basebo ne banyabo sebo w'ekitiibwa nsaba mwenna mutuule kaakati mwebale muzikira ku ttaala mu kiseera kino eno epulogulaamu eddako ow'ekitiibwa Katikkiro kkiriza